Abatuze ku byalo bisatu okuli Kakunyu, Musidi wa Munense kwanga bisangibwa mu district ye Wakiso babinuse Masejjere, Minisita Mbezo w'ebyettaka Dr. Sam Mayanja bw'abadde abazza ku ttaka lyabwe kwe baagobwa, nga bano baali baagobwako omugagga Apollo Kaggwa, ng'agamba nti ettaka kwe batudde liwezaako square miles 3 n'ekitundu lirye. Batandika okutukuba emiggo, ebintu byonna ku kibanja byonna nalagira ki, n'ennyumba zonna ezimenyibwa ebintu byabwe byonna. Mami Kaggwa bela nebiwandiko nebiyapa byo etteeka ligambye bobo sanzeeko abebibanja ekyo tekibakwatako. Bano tuzze tubakulaga mu mawulire gaffe ag'enjawulo nga balaajana baddizibwe ku ttaka lyabwe, nga mu bano mulimu n'abakadde abasukka mu myaka 8 abaafuuka emmomboze, ng'omugagga Kaggwa yabagoba ku bibanja byabwe n'assaako ffaamu y'ente, era nga beekubira endure wa RDC Justin Mbabazi yabasindika wa Minisita Mayanja, ng'ono eyalagira akakiiko akalwanyisa obuli bw'enguzi mu maka g'obwa pulezidenti okunoonyereza ku nsonga eno. Olwaleero Minisita Mayanja abitaddemu engatto n'asisinkana abatuuze bano, ng'awerekeddwako ab'ebyokwerinda abakulembeddwamu RDC Justin Mbabazi, abakulembeze okubadde omubaka wa Busiro East Medard Lubega Seggona wamu n'abalala, nga Minisita asomedde abatuuze alipoota eyava mu kakiiko ka State House and Corruption Unit erese abatuuze nga babinuka Masejjere wakati mu nduulu ey'olulekereke n'okunyeenya ku galima enjole. Olwaleero luno abantu abo bakwasibwe bagende ku bibanja byabwe. Tusaba Minisita buli ono wetukuyitira nga bw'okikoze Kakunyu kikolebwe n'ebitundu ebirala eby'emmende, kubanga abantu bajja mu ngeri eno ne batwala ebintu by'abantu mu butamanya. Ng'asinziira ku alipoota eno n'ekiragiro kya Pulezidenti Museveni ekigaana omuntu yenna okugobwa ku ttaka, Minisita Mayanja alagidde RDC Mbabazi okuzza abantu ku ttaka lyabwe ate baweebwe n'obukuumi, ng'alagidde omugagga Kaggwa Apollo obutaddamu kutiisatiisa muntu yenna. Gavumenti eno tejja kukkiriza omuntu yenna okugobwa ku ttaka lye okugobwa ku kibanja kye. Pulezidenti Museveni tayoza ate nayanika mutaka. RDC asuubizza okuteeka mu nkola ekiragiro kya minisita era n'asuubiza nti wakuwa abantu bano obukuumi. Gante muddamu kweraliikirira nti obaki ebyokwerinda tubiina ebimala mu Wakiso ebisobola okubakuuma. Oluvannyuma balambudde ettaka era abatuuze ne bazzibwa ku bibanja byabwe, nga bagenze balaga minisita ebifo byabwe n'alabula abo bonna abamaze ebbanga nga bagoba abantu ku bibanja byabwe nti obudde bonna byakubaddizibwa. Ttaka Kaggwa tubonye abonye zaba mukama ali kusasula ki yamanyi naye tubonye bonye tubonye bonye naba ebintu ebyesengange. Bona lwe minisita RDC ab'omulukwanga bayinayo omwayo bayita Sekasi David naye abagoba emiki emisinde. Yo mubaka Seggona asinzidde eno n'asaba abantu okwerwanako bataasa ebyabwe kuba omugayaavu ajogebwa nnyo. Mbagambe ne ku kino kye mbadde mugamba abasajja bajja tukuba amasasi bataka. Bw'oba tosobola kufiirira kibanja kyo ogenda kufiirira ki ku nsi. Wakati mu ssanyu abatuuze batandikiddewo okumenya ekikomera ky'omugagga Kaggwa kye yali yasiba okwetooloola ettaka lino, kyokka babadde okuwanyisiganya ebisongovu wakati w'abatuuze n'abasirikale ababadde babagaana okubimenya, nga we tuviiridde mu kifo kino nga batandise okwokya ebikondo byonna eby'omugagga Kaggwa. Kizapita yakusakidde guli erino ku lwa Kesi TV aga leero.